amawulire agennaku okuva mu district ye Kamuli, abaana mukaaga emotoka ebatomedde. Ate ye omukyala amanyiddwa nga Faridah Nakazibwe kyaddaaki avuddeyo mu bukambwe n'alabula bannayuganda abamusibyeko agagambo gatategeera. Tubaniriza nnyo ku PROJOURN Media eyewaayo okubanga tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, era nga ggwe omupya tugamba subscribinga onyigena akade osobole okubanga tosubwa mawulire gonna gagenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga obutakulwisa nzikiriza nkutwale mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero. Mu district ye Kamuli waliwo abaana babadde mukaaga. Abaana bano nga babadde bava mu district ye Kamuli, era nga kigambibwa okuba nti waliwo emotoka ebadde edduka speed era nga esobodde okutomera abaana bano. Naye amawulire agennaku abaana bano kubaddeko omwana omu afiiriddewo on spot, era nga abalala bali mu mbeera mbi bagezaako kubanga babaddusa mu ddwaliro basobole okubanga bafuna obujjanjabi. Omukyala headmistress yavuddeyo nayogera ku nsonga eno n'agamba nti abaana bano babadde baddayo waka, era emotoka wesobodde okubanga ebatomera nga wali mu Kamuli. We losing the control wali mu kifo ekimanyiddwa nga Kiyunga, losing the control nebanga eva ku kubo nesobola okubanga etomedde abaana netta omulenzi amanyiddwa nga Muhuzain Magumba, ono mwana wa myaka 14. Amawulire gannaku nnyo okuva eyo, era nga tugamba omwana oyo mukama omwoyo gwe agulamuze kisa. Yes, n'amawulire amalala agagenda maaso mu ggwanga ye mukyala amanyiddwa nga Faridah Nakazibwe. Omukyala ono yavuddeyo mu bukambwe nabanga alabula bannayuganda okutambuza ebintu bye batategeera. Ffenna tumanyi nti ennaku ntono nnyo emabega omukulu Bruno K. waliwo kadamu omu eyamusurprise nze n'amuleetera ebirabo bambi. Omukyalo oyo ng'agezaako okulaga Bruno K nga bwamufaako nkuba kyeyoyo bambi, era mu mbeera eyo abantu batambuzizza ebigambo bingi ne boogerera Faridah Nakazibwe ne bagamba nti naye ani yaloga Faridah Nakazibwe olw'ensonga nti ne Bruno K gw'abadde yeefunidde ate kadama amumuliddeko. Naye ate mu mbeera eyo omukyala Faridah yavuddeyo n'agamba nti bannayuganda muyitiriza nnyo okubanga mukubawo agagambo ge mutategeera. N'agamba nti Uganda eyina ebizibu bingi okusinga ebyo ebintu bye mwogera, okusinga okuteeka abantu ku bunkenke olw'ebigambo byammwe. N'agamba temusaasidde yadde eggwanga olw'ensonga nti lirina ebizibu bingi, lyetaaga okusaasira kwa Mukama. Naye maama kisusse abaana mwogera ebigambo. Omukulu Bruno K yavaayo ne yebaza omuwala oyo okubanga yasobola okumuyamba nabanga amuwa ku bintu eby'enjawulo nabanga amukolera zi surprise. Bantu bangi bayogera ebigambo ne Bruno K yetekyamulya ye yasobodde okubanga afulumya n'akayimba akamanyiddwa nga kadama ngagezaako okusiima mwana muwala. Naye ngaffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Likinga, commentinga era osubscribinga.